Leero katusome ku ddagala ly'okusiba omwagalwa wo n'akumya obwenzi. Ebiseera ebisinga laavu ekuluma bw'omu, tekuluma na muganda wo, tekuluma na maama wo, tekuluma n'ani, ekuluma bw'omu. Bw'oba owulira nti nno omukwano gw'olimu walayigubulamu, bw'oba ng'owulira nti nno omukwano gw'olimu mwagalwa wo toyagala kumushealingana muntu yenna, ne w'oba ng'okirowoozezzaako owulira nga gamazima omutima gukukubagala. Ky'ekiseera tusome ku ddagala erigenda okusiba omwagalwa wo abeere ng'asobola okukuwa, abeere ng'ava ku bantu abalala bonna bonna bonna. Mu kutandikira ddala amanya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Bw'obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba osubscribinga channel yange eno, era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Leero tugenda kusoma ku ddagala erigenda okusiba omwagalwa wo obeere nga tumushealinga. Endwadde nnyingi ku dduniya ya Mukama n'ebyokkola bingi. Omwagalwa wo buli lw'anaabanga azunga mu bantu abalala ajja kuleeta endwadde ezigenda okubaluma ate lubeerera, nga tezigenda kumuluma yekka, zigenda kumuluma naawe. Ky'ekiseera tumusibe abeere ng'asobola okkuwa n'okuba ng'akuwulira. Muganda wange ogenda funa lulimi lumu, bw'omala ofuna lulimi lumu ogenda funa ssemazinga nkata, ofune muganda wange kikwatandiga. Era muganda wange ogenda kunfunirayo kasennyanku, onfunireyo olumbugu naye nga lwezingirira wansi, nga lwezingirira olumbugu naye nga lwezingirira wansi. Ofune kazunzanjuki, ofuge kafuga nkande muganda, ofune mutesibe, era ofune ssemazinga nkata muganda wange. Era ogenda funayo kawulira. Ebintu ebyo wonna oba ng'obifunye ng'ogasseeko eggongolo, ngamba eggongolo lino eritambula. Eggongolo nalyo ojja ddigattako olifuule pawuda, then w'onoomala obbifuna ogenda kufuna ebizaabyo, ne ku mukono gwo ogwa kkono ojja kuggyako olugalo lwa wakati olwo olusingamu obuwanvu. Ogenda bifuula pawuda, obigatte mu eryo eddagala lyonna, obeere nga ogenda kubimuliisa nga ye omuntu. Obimuliisa naye ng'owanduddemu amaluso emirundi ebiri. Ogamba ono ssemazinga nkata, bba wange nkuzinze omutima gwo gwonna n'ebirowoozo okubeera ng'olowooza ku nze. Era kino kikwatandiga, nkutte omutima gwo obutaddamu kulowooza ku muntu yenna. Era kano kafuga nkande, nkwefuze ebirowoozo n'omutima. Kazunzanjuki, njagala onzungirengako buli kaseera obeere ng'olowooza ku nze. Muganda wange oyongereko ebirala, njagala twogere lulimi lumu, njagala ompe kino, njagala ompe kiri. Then eddagala eddala omunaawa mugenda mu nsonga zammwe ez'okwekola, ngamba ez'okwepiikya, ojja kuddira oteeka eddagala ku bukyala bwo, ku bukyala bwo, ngamba ku mulyango osikawo katono n'ogamba ono ssemazinga nkata okuva kati nze ng'embolo ya bba wange obutaddamu kuzina walala. Era ono muteesiba nkusibye okubeera nga tuddamu kuzina walala. Era njagala ozungire ku nze ABCD obyogere nga ggwe w'oyagala nga ggwe omuntu. Ojja bikola ennaku zijja kuba mukaaga. N'owe ziba nga zibuukawo tekiinaamu buzibu. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala agakola pisipisipisi agatobya obuliri bw'omusajja, erisammuza n'osammula, ne bagamba ekikazi nga kisammula, liwonya infections, lyongeza appetite, lireetera omukazi okubeera ne mmoodu y'okwepiikya. Ebiseera ebisinga ekigambo ky'obufumbo kyakwepiikya, okwepiikya bwe kubula mu bufumbo, obufumbo bufa. Tutereeza ekisenge, ntunda eddagala erisiba omwagalwa wo, eddagala ly'okuweebwa ku ggwe nnakyala nga toweebwa, ku ggwe omuntu nga toweebwa. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nalyo nditunda, ku ggwe omuntu ayagala okufuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja naawe nditunda. Era muganda wange ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja libayita muzina kyalo, obeerawo kuzina buzinyi ng'oliwo kuzina buzinyi kupiikya bupiikya. Eddagala muganda wange ery'okweyambulula erigeza akabina, eritereza ebbeere lino neriddamu neriyumirira ng'omutima gw'embogo. Muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijjako obugalo obwakona,
eddagala ery'okukuula, eddagala ly'okukuba embaga. Ntunda ebintu bingi, nsangibwa ku luguudo lw'Entebbe, akomata kumira, mpeera Mukama abampeere kye musinga okwagala.